Musembere yeri. Owai. Semberayo yigiriza abana abawala okuwuga. Juli semberayo sembeze bineri. Oganya okuwa omuvubi haga. Soko omwe ku haga. Omasembera wali. Muko. Muna jawali. Osolo mu proposinga. Wama muko. Omukazi abavubi bamubera ne love. Oyina love? Wanje tazo omukazi wa myaka ng'emeka kwa mukere mutere mga mwagala soko olingire size yako. Kati ono musobola? Ono musobola. Onakyali mwana muto nawe. Nawe likati. Osobola mulabire? This is chenda munya chenda mdano. Kilo? Myaka mito. Ono osobola mulisa. Sente zofuna zisobola mulabire. Ono muwenge gye abuza ki. Chikulu ndikaye chipero barubagala mutiro. Wamba muko. Oyina love? Omwana ngono osobola mulaga love. Sokola be mali. Odiangege. Mukwatiseko. Ojisula Mazzi. Ojisula Mazzi. Nati jikwato jinywe. Andi ojisula Mazzi. Ngekoze wete okusasula. Nati soka godikwato jinywe. Andi nkugambye je nsobola kugikwata. Katuba bojikwata kale. Soko bojikwata. Irine kunfumisa mabwimba. Tasobola. Mundewa. Gemye wente. Kati nange mpiseyo nga tonna bakulisa. Esa. Tenume? Tasobola. Kitiyo mikono ebiri. Muno kyekyo. Sindika kigende mu maaso. Tenume? No. Atogise mamba. Sindika. Sindika omukono guno gutu. Katonyinyi ki? Kutuse wa. Katonyinyi ki? Kano kaliwa. Tasobola okuluma nawe. Tambula ogende ku lukalu. Kakati no Tambula ngoge. Tuli wali eno ngewedi obuwangwe n'obulambuzi. Ekimanyi ndengege kufukidde. Twavudde mu ddendo bendo lya Ssaabasajja Kabaka. Just tunyumirwa mu having fun. Yasinga okwagala nnyo erya Buvuma Island. Nanyo njo Suzani bwe ntigo njo tutambulanga namwe kulambule ffenna tusanzeewo abaana bano abato babiri abalenzi. Omulenzi erinyere gwani? Kamadi Byantalo. From Kibuku. Musajja atenda kumana. Bano Ssaabasajja Kabaka banaalagala abantu. Bano bona kasitobera mu Uganda. From Kibuku. MP Kinovere. Mpaye ngegemu. Mpaye ngegemu. Mpaye ngegemu. Kade ezitoba kyenkana. Tenuma. Kuluma biki. Banere bwe gwayo muno gisasula bwe bakugambye. Kwayikwata wano bulungi. Bakuvuba. Ekyassa n'okussa bulungi. Ekyassa bulungi. Ne bugu mungalingi kyeryayo. So kakati oweereza bubaka ki eri abo abatannaba kufuna mukisa kujjako ku nnyanja wa? Banange obubaka bwempa
eri government leka abaana bano bayiye kasente eri waffe baana babano bato banoonya future banoonya mbeera kati omu ono olaba omulaba ayagala kwepikira omukyalo omukulu nganzi ow'ekitiibwa naye ng'olaba agezako kunoonya ki future so ng'ate olw'okuba nti amanyi alina ke yeekoleddewo abakulu owulidde sebo Mr. Samson owulidde omwana bwakawaŋŋamudde mbwe abakazi abakulu be baagala be bakuuma abato oba ddala ekyo bwe kityo bwe kiri kasolo n'omusajja ebyo bwe bityo biba tebiwooma na kuwooma amajja yeko ku ngege eya bbulaaka tulabe singa engege ezo zonna ozoba oziyiyeeko mu lyato zisobola obbuukamu ngagga inanyini kati eyo engege bwetyo ya ssente mmeka eyo ya mutwalo yo lwaki njeru tezifaanagana ye eriwaje tulage ku ya red tulabe bassebo ne bannyabo tuli mu bbendobendo lya eyameka ya mitwalo ebiri kati eyo nkazi oba nsajja kati njagala mundageko ku bintu bye mukozesa mu kuvuba ekyo ky'okutte bakiyita batya ssebo oli eyo yenkasi ekola mulimu kyeyo evuga lyato ate eri ey'okubiri mwenna muba mulina okuba nga muvuga ate oyo kyakutte ke kanoonya engege ke kakalagibwa gavumenti anti tugenda ne tuwulira nti gavumenti mukozesa obutimba obukola ki obumenya amateeka owulira ssebo bagenda ne batugamba nti waliwo bwe mukozesa obumenya amateeka butimba ki obumenya amateeka namba 5 abakazi bali kuno